Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe Kabanda Musoke ow'ennabalanga obukoba kyaggwe akala amatendo nze nkubuzaako nateera olunaku olwaleero kansuubire nti oli bulungi. Olunaku olwaleero njagala nkutuuseeko oba nsaba nkutuuseeko amannya agatuumwa mu kika eky'endiga mu masiga ag'enjawulo era ng'olunaku olwaleero amannya agatuumwa mu ssiga lya Ndalu empanga mu balenzi mulimu Ssekannyo ne Ssekubunga. Ago ge mannya agatuumwa mu ssiga lya Ndalu empanga. Weewaawo amannya agatuumwa mu ssiga lya Nakabaale emmembe mu balenzi tulinamu Nakabaale, Ssekabembe, Ssekkadde, Ssebatta, Ssettenda, Ssejjemba. Owulidde ago nno ge mannya agatuumwa mu ssiga lya Nakabaale emmembe. Weewaawo amannya agatuumwa mu ssiga lya Sserunkuuma empami mulimu mu balenzi mulimu Sserunkuuma, Kanyolo, Namunene so nga ate abawala tulinamu Nalunkuuma ne Nakanyolo. Mu ssiga lya Sserunkuuma empami ago nno ge mannya agatuumwayo so nga ate amannya agatuumwa mu ssiga lya Namusota emaziba ge gano mu balenzi tulinamu Kaddu, Kasolo so nga ate abawala tulinamu Nakasolo. Ago nno ge mannya agatuumwa mu masiga ago ge nkumenyedde waggulu era nga tuli mu kika eky'endiga abange. Ebyo nolowooza nnaabisusaako awo tuddiŋŋana ate kuba ekika ky'endiga kikyali kigazi bulala tuddiŋŋana ate mu kitundu ekinaddako ng'ate nkuwa amasiga amalala nga bwe ganaaba gatambudde. Ayi Katonda okuuma Namulondo.